Bobby Yanga ne taata Bobby bannaffe abalala nabo banji abaakwatibwa abaawambibwa ku lunaku olw'omukaaga ne Sunday era ng'olwaleero ziweze ennaku nnya nnambirira bukyanga baganda baffe bano bawambibwa bukyanga baganda baffe bano babuzibwawo banji ku bo n'olwaleero tetumanyi wa gye bali tebamanyikiddwako mayitire ne bw'ŋŋamba nti Bobby Yanga aliwa sinza kugamba wawali Bobby Yanga bamukwesewa sinza kugamba wajja kwekeddwa Tata Bobby ye ali jinja yasimbiddwa maaso g'omulamuzi wamu ne banne be bamukwata nabo ku lunaku olw'essande bwe baali mu kusaba wali ejjinja naye nga basibiddwa mbu balina emisango gye bazza misango ki nze naawe olwaleero tuyina bannaffe baganda baffe bangi abali mu nkomyo ekitalya ekigo eluzira n'embifo ebyo ebitulugunyizibwamu abantu bangi naye nga tebalina musango bavunaanwa kimu lwakuba baagala enkyukakyuka mu ggwanga Uganda awo nno we tuli buli lw'oba ng'oyaayaanira okulaba ku nkyukakyuka mu ggwanga yo mu nsi yo musango gwa nnaggomola ati nze naawe Noli noli fena fe tulina obuvunaanyizibwa obukulu obunene obusinga okulwanirira ensi yaffe olwaleero luno mpulidde mbu gavumenti ya nnakyemalira election sif omubbi eyabba obululu bali mu kujaguza bwe bawezezza emyaka 37 bukyanga bawamba ensi yaffe era mu kujaguza emyaka gyabwe egyo bagamba baagobawo wano ekiwamba bantu ensonga lwaki baatuwamba nga baagala bajjewo mbu obote yali awamba abantu obote yali atta abantu obote yali atulugunya abantu olwaleero oluvannyuma lw'emyaka 37 nga bwe bagamba obote bye yali akola era bye batunyumiza bulijjo nti bye byabatwala mu nsiko olwaleero bye bakola obote yali mubbi wa bululu olwaleero babba obuwanguzi bwa Kyagulanyi obote yali atulugunya abantu olwaleero Bobby Yanga ali mbuwambe olwaleero taata Bobby ali mbuwambe olwaleero Yasini Machete ali mbuwambe olwaleero abaana bangi bali mbuwambe tebamanyikiddwa wa gye bali tebalina musango Alan Ssewanyana Segirinya Muhammad mubaka wa parliament bali mbuwambe tebalina musango na gumugwe bazza Nenebuza nti obote yali awambira abantu mu motoka panda gali olwaleero panda gali wali kati kiche balwanirira nayo nofuna conclusion eyomwanguka ekulaga nti belwanirira so tebalwanirira gwe bava mbulalo bava mukulumu envunza bava mukutabana kibalya ne bawamba ensi yaffe ne babba buli kya bugagga kya nsi eno ky'ova olaba buli munnayuganda kati abonaabona agezaako okusitula eddoboozi okulaga ensi nti Uganda tuli bubi nti ensi yaffe yawambibwa oyo naye ng'awambibwa oyo naye ng'abuzibwawo oyo naye ng'attibwa awatali musango ati nno lwaleero bano nga bakuza ennaku zaabwe ez'obuwambi bwa bannayuganda nsaba ffenna tujjukire baganda baffe abali mu buwambe baganda baffe ababuzibwawo Bobby Yanga mu blaza yona joli tukwagala nnyo era tukusabira obunuke emitima emibi engalo embi ez'abasajja bano ze bakutaddemu taata Bobby baganda baffe mwenna omubaka Segirinya Muhammad Alan Ssewanyana ya Machete Yasin Olivia Lutaya n'abalala bangi mwenna gye muli bannange tubasabira bannange tubagamba nti mugume tuli wamu nammwe one day olunaku lumu tugenda kucha naffe bannayuganda tuyanunule mubona obuwambe mwe tuli kubata tulina musango eri mukama tetulina musango eri muntu yenna wano we waffe we twazaalibwa ate we tugenda okuwangalira era we tulifiira ate we tulizikibwa kubanga we waffe tetulinayo waffe walala wano we waka wano we tulina okulwanirira wana abaana baffe abazukulu abajwa bonna balibeera ba wano era balisigala wano n'olwekyo buvunaanyizibwa bwange naawe okulwanirira
ensi abaana baffe gye bali wangaliramu bagisange nga yeeyagaza, bagisange nga teriimu kiwamba bantu, bagisange nga teriimu kutulugunya, bagisange nga teriimu kubba bululu, bagisange nga teriimu kibba ttaka, bagisange nga teriimu zidrone, eyo y'ensi gye tulina okulwanirira, ensi ey'amazima n'obwenkanya abaana baffe mwe balibeera. Kati nno gwe nange buvunaanyizibwa bwaffe okukola ekyo, teriiyo mulala agenda kutulwanirira, wabula ffe tulina okwerwanirira n'okuteekateeka ensi abaana baffe n'abazzukulu mwe baliwangaalira. Kati akitegedde gamba nti nze nvunaanyizibwa okununula ensi yange. Kiddemu nti nze nvunaanyizibwa okununula ensi yange, teriiyo mulala. N'olwekyo Bobi Yanga, Tata Bobi n'abasibe bwenna abali mu Buwambe, Omubaka Segirinya, Alan Ssewanyana n'abalala bangi mwenna gye muli, tubateeka mu ngalo z'omutonzi abatukuumire, mubeeyo bagumu era mubeere nga musigadde muli b'amaanyi. Ffenaffe eno twongeze mugiya, twongeze naffe okulwana paka Uganda ng'esumulukuse, nedda mu ngalo z'abannansi.